Olunaku oluzibidde olwaleero nga basuubuzi ab'enjawulo bakyali mu kibuga Mpala bagezaako okunoonya ensimbi era nga n'ebintu eby'enjawulo bitambula ng'abantu ab'enjawulo bwe balindirira olunaku olw'enkya okujaguza amazaalibwa gwa Yesu Kristo. Wabula abamu ku basuubuzi be tusobodde okwogera nabo naddala abo abakulira ku nguudo z'ekibuga Kampala batutegeezezza nga batali basanyufu na bintu by'enjawulo bigenda maaso mu ggwanga era nga batuyanga n'emirimu gyabwe bwe kitatambudde bulungi. Sere tutaanyamu nga obimanyi ne tuyiribya engatto ne zitwala notandika kwegayirira naye nga twandigambye abantu banditulese ne tweyiya kuba kuno kubeera kweyiya kwenyuda sabisabu nange nandyagadde ŋŋendeeko ewaffe ndi ku krisimaasi naye n'abaguzi tebalabika kiba kikutambudde bubi naye jamu jamu atukwata bubi nga gwe muzira abate tukola buzungu wa jamu. Ku ludda olw'abavuzi ba boodabooda nabo bageze maaso ne bategeeza nga enteekateeka ya gavumenti naddala eya KCCA ey'okukola enguudo ezitali zimu mu kibuga Kampala nga nayo bwe balemesezza okufuna ensimbi ssaako n'obugotteko gw'ebidduka oguli waggulu ennaku zino. Krisimaasi etuuse tewali kyakukola vuze ja kusanga ku zzugu yange kubanga zire mu kyalo gye ŋŋenda wala tetuukayo aye ne maana agenda osimuira kale kanoonyeze muno nange nebeezeewo naye nga mpolampola tubeeramu nira kwasajja katuyigganya batukwata byeremuntu simanyi bikyani naye nga tubeeramu mu mbeera yonna kulwanira nga bw'omanyi zino enguudo z'olaba zitunyigiriza ffe nga abavuzi ba boodabooda ekisooka jamu mungi eri abo abakolera mu bizimbe eby'enjawulo mu kibuga Kampala nabo bategeezezza nga batafunye bulungi mu mirimu gyabwe oluvannyuma lw'abatembeeyi bali wabweru w'amaduuka gano abatunda ebintu ebifaanaganako ng'ebyabwe nga Nakintu Doreen ne banne bwe batunnyonnyodde. Abantu abamu banoonya layisi newaakubadde abamu mu wakedi tetuyina layisi naye abantu abajumbira nnyo bijja kibalemesa okuyingira mu bizimbe munda naye ng'ate ffe tuba n'ebintu nga biri klassi ng'era bw'okitunuulira olaba valyu y'essente zo atale mwakaleetedda mu kibuga wakati ndooza nawe oyiseyo n'olaberabirako ky'otunda muno ku sitwiti kya mutwalo ky'otunda ena wali kyagumu kitundu kati awo okutwaliza amufu ab'amaduuka tetufunyeemu kubanga abantu batidde butyamu abantu bongeza sizoni naye nga tetwoneza oba lwakuba nti ne saaluuni nyingi nnyonnyonnyo ku byalo tufu tekumanyi ate bakasoma nabo tebalina ssente bajulira akugamba siina ssente kolaako luli twakolanga ku bakasitoma nga balina ku ssente nga akuwaayo ku ssente eziwera naye kati kasitoma ajja nga akugamba nina gumu kitundu nina ebiri. Bano basinzidde wano ne basabawo bonna bonna abakwati ku nsonga ez'enjawulo okuvaayo n'omukono ogw'ekyuma okusobozesa emirimu gyabwe okutambula bulungi mu mwaka ogwa 2020 basobole okufuna ensimbi. Jjukira bo bajja ne bakola ne bagenda kati kiba kitukosaamu abo abekikwatako bandituyambyenga ne babaako engeri gye babakwatamu nabo ne bakola naffe ne tukola nga teryakoseddwa kisoboka bwe batebasobola kuzza Jennifer banoonyeye akola nga Samona nga Jennifer kubanga kati obutale bwavaayo buli mu makubo tebasasula yabakangamu ne badduka n'ebintu ate ebaweta ensonda nga bava wa ssente nga babizza n'obeegayirira baagala ssente ssente bakusaba nnyingi nate nawe ogenda zijja ogaana bazitwala butwaza engozo ate bazatuba zigenda kumalako lutya balagamenti tuyambeko mu ekyo abasajja abayali bakakkanye bakolagane naffe ng'abantu obuli oba naffe tunaya kikumi tujja kubeezaawo nga tuweegyo bagala tugende tudde bubbi yajjawo abantu abasitopinga omwaka mulamba agambe baliko abantu bange bakola oba si ekyo atufunire ffe abatembeeyi ekifo atugamenti mbawadde wano oba wali ensambya atuteeka ensambya mu kibangirizi tubeereawo ffe tukole nga tumanye nti ku nguudo tetukyalinayo ki tetukyalinayo bifo okusinga okubeera ku kkubo tubonyaabonya. Waliwo omukubana asinzidde wano n'abaako amagezi gawadde bannayuganda naddala abavubuka okwekolera ensimbi basobole okwala obumenyi bw'amateeka. Nze nkubiriza bannayuganda kukola nnyo especially bavubuka bannange tulina okukola nnyo n'okwebereramu tufune kye twagala wadde kimanyi ekibuga kiba kyakuyirirwa kukola buli kimu naye kimanyi okwasa kyonna kiri tomanya okufuniramu awo omukisa n'okufuna akasente. Muwanguzi Yusuf, Gugude TV, agaguddewo.